bwetyo banyabo ne bassebo katusubire bannaffe kwemuli emitimbagano egy'enjawulo. Olwaliro tulina ddoboozi lya Makerere wano, tulina Ghetto TV n'olujjuliro, tulina Timu Kyagulanyi, tulina ne Yanyanzi Fred Sentamu yennyini chairman. Emikutu egyo gyonna kwegiri, oba ogenzeko osobola otulaba. Nga bwe mumanyi bulungi nnyo ebintu ebimu bye tubikola informal, mujja tusaasira nti tusuubula obudde ne tubebaza okuba nti nomubeerako ku mikutu gyaffe gino okusobola okufuna eddoboozi erivira ddala wansi mu bantu ba bulijjo aba informal sector. Mu kisinde kya People Power kyenkulembera ne bannange bentera okujja nabo wano. Mutusonyiwe twabadde tulina okukeera, twabadde tulina okukola nga bukyali ssaawa 8, naye olw'emirimu gya People Power egy'enjawulo tubadde ne meetings ez'enjawulo ezitusindise paka ku ssaawa 4, naye tugamba nti sheno katugikole, tujja kufuba okutereezaamu temufaayo gye bujja. Olwali olunaku lwa Sande tukakasa nti bannange mwagenze mu kusaba okw'enjawulo, ate ne bannaffe abakayingira ekisiibo banne tubayozaayoza okuweewaayo okulumwa ku lw'eggwanga lyaffe, era tubalamusa n'ekiramuso ekikulu ennyo nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tusaba Mungu abongeremu obwangu mu kisiibo kino, naffe tujja beegattako kubanga omulimu gwaffe kati naddala ekiseera kino kye tulimu eky'obulwadde buno wa coronavirus obufunyizza ensi yonna, kuba nti tusabira wamu Katonda ajjukire atuyambe. Mwebala nnyo okwagala ensi yammwe abazze kati tukakasa nga mujja kuwera. Olwaleero nzize ne ttiimu y'abantu betukola nabo mu informal sector. Tulina omukyala Kemigisha Sharon. Osobola okuba omuwala gwa People Power. Tulina omukyala oyo nga tuyambako nnyo ku nsonga za Western Region okukunga abantu bonna abo abali mu informal sector. Tulina Musiri David, abasajja bano b'amaanyi basinziira mu Eastern Region. Musiri David ono abadde nnyo mu bulubu wa universities era nga is a very good activist. Musajja akwasaganya nnyo ensonga naddala mu bantu baffe abawansi aba informal sector mu People Power. Sebo tusinza okulaba nga bwe mulaba emabega eri tuneyo Panado Katumba. Panado Katumba oyo musajja mulungi nnyo wano mu Buganda region, atuyambe nnyo okukwasaganya ensonga z'abantu abali mu informal sectors zonna okutwaliza wamu. People Power. Our power. People Power. Tulina mukulu Katongole Julius. Katongole Julius oyo mu Kampala Central Division ne mu Lubaga yakwasaganya ensonga za People Power nga coordinator Lubaga ate ensonga za informal sector mu Kampala. Naye alina ebigambo byazze okwogera. Buli mwana tujja muwayo ebbanga eddakiika nga 5 ayogera ensonga ezitukwatako mu kiseera kino, ezikwata ku People Power, ezikwata ku informal sector n'ebyo ebituluma. Olunaku lw'enkya People Power ejja kuba ne press conference ejja kulemberwa Oweekitiibwa Kyagulanyi Sentamu, spokesperson ne deputy w'omukulu nga bagenda kunnyonnyola ensonga ezituluma. Naye olwaleero tuze okwogera ku bintu ebituluma. Mukimanyi bulungi nnyo bannyabo ne bassebo, tulina ekizibu ky'akawuka ka COVID-19 akatulugunya emiwabo, akassa emirimu, kafunyiza ekonomi yonna. Akawuka ako kakyatambula kubanga mu Bulaaya tuli akakyayongera okuttira ddala abantu, ate ne ku ssemazinga wa Africa waggulu awo mu Tunisia, Egypt, akawuka ako keeyongedde okutta abantu baffe. N'olwekyo wano tulina okweyongera okubeera steady, okubeera nga twongera okwekuuma, twongera okugenda mu maaso n'okunaaba mu ngalo,
ennyo kubanga kunaba mu ngalo kusse ate ebirwadde bingi mulaba ssenyiga akendedde ne diarrhea n'endwadde endala omuntu zenfunye ng'akutte munne mu ngalo n'okuuma social distance n'okugendera ku mateeka g'abasawo bebatugamba. Twebaza abasawo abakoze omulimu omunene ennyo okulwanyisa akawuka kano, naye nga bwemumanyiira akawuka kano katambuliddeko ebintu bingi nnyo. Mu bintu byekasinze nawokeereno ebintu byasinze okutaataaganya yenkola ya democracy ne human rights. Mukimanyi bulungi nnyo ffe abali mu byobukulembeze tutandira nnyo okuteekawo democracy n'okulaba nti eddembe ly'obuntu abantu babeera nalyo. Naye kati kayambye nnyo badikiteeta mu nsi yonna, okwongera okweyambisa omukisa guno okunyigiriza abantu n'okuteekawo enfuga ate eyamusibira mu bbwa. Kaleetedde gavumenti naddala yaffe ne ya Uganda okudominatinga ebyobufuzi byonna, okudominatinga ebyobukulembeze ku levels zonna, okudominatinga okulwanyisa coronavirus. Kugamba dictator yenna wano mu Africa naddala no mu Uganda olabira ddala nti nno yeeyambisiza omukisa guno okugoba ba players abantu bonna mu kiwanjo ky'okulwanyisa akawuka kano. Ng'ate bw'oba olwanyisa obulwadde nga buno abantu bonna ba stakeholders bonna babeera concerned, babeera ba mugaso kubanga olaba nga pulezidenti waffe Kyagulanyi tuze tukibalaga lunye nti nno oluyimba lwe yayimba lwe lusoose okulwanyisa nnyo akawuka kano mu nsi yonna. Kati ate wekituuka mu ku-exercising wano ku ground kituyamba nti nno aba wa mugaso nnyo. Mu kiseera kino era tugenda kwogera ku nsonga ya Zaake, yemu ku nsonga enkulu ennyo. Zaake yakwatibwa n'akubibwa n'asibibwa paka kati ne bwali ku kitanda musibe tebakkiriza abantu kumulaba. Amawulire ge tufuna bamukuba bubi nnyo batya abantu omulaba ne kamera omulabako. Kati ffe ng'abantu ba bulijjo era kubanga abantu yali yasinga okuwa bagenderera okuyamba Emityana mu constituency ye bali bagwa mu informal sector, abo abatasobola kweyamba, abayimirizibwa ku mirimu, ababodaboda abali awaka n'abantu bonna ab'ekikulu ekyo. Zaake yali agendedde ku mateeka era emmere agigabanyiza mu buveera ng'agiwa ababodaboda ne bagitwala bagigabira abantu, amagye ne gagenda ne gamukwata. Tukimanyi bulungi nnyo nti abantu abamu abagaba emmere ab'NRM nga Nifa Kawuuya yayita abantu ewuwe mu lujjudde ne basomba emmere nga tewaliwo tteeka lyonna lyagoberedde, abantu nga tebanaabye mu ngalo, abantu nga tewaliwo social distance nga bwe kigambibwa ebbanga ly'owamu nno, abantu ng'emmere balwanire. Situlabangako mateeka bwe gamukwata. Kasolo ow'ekyotera minisita Mulamba yakola ekintu kyekimu. Senninde mukyala Senninde ewakiso naye yakola ekintu kyekimu. Abantu abo situna okulaba gavumenti ebateekako omukono gw'ekyuma nga gwetadde ku Zaake. Tulaba abapasitors ab'enjawulo nga bakola ekintu kyekimu. Kakati ffe nga abatwala informal sector tugenda kunga bannayuganda bonna Zaake bw'aba tebamutadde tujja kufuba tukole okwekalakaasa okw'emirembe mu maka gaffe gye tuli. Bwe kinaagaana tujja kusala amagezi amalala. Twagala Zaake ateebwe mbagirawo. Nga ndi ne bannange bagenda kwongera ku nsonga ez'enjawulo, obudde tulina butono, naye mukimanyi bulungi nnyo nti tulina n'ekizibu ekyokuba nti nno tugezaako okuzimba moral fiber oba tugezaako okuzimba embeera ey'obuntu. Naye kituluma nnyo okuba nti nno abakulembeze baffe bamemba ba palamenti basazeewo okwegabira ssente nga bazimogola ku muwendo Ministry of Health ze yasaba, ate bazigabane ne basabako bilioni 10. Fetuloza nti bilioni 10 ezo singa zayita mitendera emituufu zandikoze impact nene nnyo okulwanyisa akawuka kano n'okusitula embeera z'abantu naddala okufuna ebyokulya ebimala mu ggwanga lyaffe. Naye bamemba ba palamenti basalawo ne beegabira ssente ezo, ekintu kye principal waffe kyeyavayo n'awakanya naffe kye tuwakanya. Era tujja kuva wano nga tuwadde amagezi bamemba ba palamenti abo baagaliza ensi yaabwe okutambula obulungi, ssente ezo bazizzeeyo mbagirawo. Essente ezo
abantu bazigaba n'abannaffe abamu tulaba bazigabira ku social media mu ngeri etali ya buvunaanyizibwa. Ffe abakulembera abantu naddala omuntu wa wansi ali mu buyinike obuyitirivu oyo abadde akola nga kyakola kyalya bwe bayita zenkolawo zendya abayiribi n'abantu abafaanana bwe batyo tulowooza nti wandibaddewo engeri y'obuvunaanyizibwa endala ssente ezo ezandibatuuseeko oba ebikozesebwa. Mu kiseera kino ngenda kuyita bannaffe, ngenda kutandika ne Musiri David awatula ebigambo mu ngeri y'okutegeeza abekikwatako bonna gye muli mwe bannaffe abatuwagira aba people power n'abatali ensonga zino zonna zikwatagana na ggwanga lyaffe litwala mu maaso. So ekikula ekyenguzi ekifaananako bwe kityo mukulu Musiri David baako ebigambo byoyogera tuveewo. People power. Our power. Our power. People power. Yeah, I'm Siri David, and currently I would want to echo. When I say echo, we would want, because we have said this very often, we have always echoed our voices on the kind of the impasse or what we call a tragedy caused by COVID-19, the pandemic. We all know, and I just want to dwell so much on what they call a blessing in a disguise. Our comrades, countrymen and women, we must be sure that His Excellency, the President of Uganda, is just using this as a disguise, but is getting a blessing. We have heard him echoing his voices on very many occasions. For example, saying in Uganda, he could make actually statements when he's just mocking the Ugandans. He uses what we call mockery language, like saying, government here for Yekera. We have heard it very many times. And he echoed it again when he was addressing Ugandans. Therefore, I want to bring it to your disposure that as much as we have COVID-19, as much as very many people have come to volunteer and they have given in whatever they have, still there is a lot of impunity, there is a lot of injustice. For example, in Kampala here, you find out that at least it is not even yet 20% of the total population of Ugandans that live in Kampala, the town dwellers that have received the food. When we say we want to echo this voice, we want to echo what he says as government Yekera means. And we have seen him on several occasions, leaving people to suffer, leaving people to cry out. And he comes at the end of the day as a savior. That's exactly what they did in Ruel. That's exactly what they did in the guerrilla warfare. You find a family with a lot of Masichurin guys, and they come to at least to ask them or beg their families for them to join them. And at the end of the day, you find they will not, when parents resist, they are killed. And in the morning, they come as saviors, consoling them, giving them condolences. It is the actual act that is happening today using the COVID-19. Therefore, we come as informal sector. Why do we say we are also informal sector, yet we are students? I can tell you we all have roots on the informal sector. For example, some of us were working in the parkyard. You all know what happened in the parkyard. That's where we used to go and get tuition. That's where we used to go and get school fees. Today it's no more. Most of our parents, most of our families, they work in this informal kind of they do informal work. Let's say the border riders. We can talk about the people that attend to the kiosks. Most of the graduates that we have in Uganda, actually I can tell you and I can affirm this to you, that they all now work in the informal sector. For example, in Makerere University, we always graduate. The graduates can make a total number of around 1,000 students. But you find there are
a few of them that get jobs in Uganda. That means all of them are engulfed in the informal sector. Therefore, we speak as the informal sector, and we would want to affirm this to you that President is using this as, just like you see him mocking Ugandans. If you really want to feed the people, if you really want to feed Ugandans, why do you go blogging and say, I actually need to get posh cars? So that's why I'm telling you, this is just, he's using it as, it is a disguise, but he's getting a blessing. That's where we talk about Honorable Zake. Still, it is the same way. I was personally, yesterday but one, I was in Mityana municipality. This is a member of parliament that is being escalated in prison. It's in the hands that we don't know. Actually, it is not prisons, but we can call it as an abduction by army, by SFC. It is an impunity. He's being oppressed. He's being suffocated. Today is financial report, and you can see even his spiritual report. Psychologically, even us, his friends, as one Msili David who is talking to you, we are his friends, and we are also suffering the same problem. As I reached Mityana municipality, I found the RDC. I actually want to give you this task, all of you. It is all our task. It is incumbent on all of us to come up and speak up on this, on the acts that the RDC is doing, just like the one of Ginger, they did. Because we meet him in broad daylight, beating up people in areas like Buswabulong, because that area, that's where Honorable Zake stays. That is his area of residence in Mityana municipality. But you find even shops that sell, let's say, foodstuffs, they are closed up at 3. Is intimidating. There is a lot of intimidation on the people. Therefore, I call upon you. It is not about Honorable Zake. It is not about serving food in his constituents. It is all about his being opposition, his being people power, his being the true opposition, even in the parliament. Therefore, as students, with other concerned students and activists, tomorrow we are taking a petition to the office of Right Honorable Speaker of Parliament of Uganda, Aritwara Kadaga. We are writing the petition because he's in what we call an illegal detention. No one is allowed to visit him. Friends like us, his relatives, his wife, and his father, they are not allowed to attend to him. Therefore, to all Ugandans, I would want to raise this caution. To all Ugandans that live in Uganda and those that live abroad, the ones that we call those that live in the diaspora. This is the question that I want to give you. And it was given by a wise man called King Martin Luther Jr. He said that our life starts to end the day we become silent on issues that matter. He added and said, at the end of the day, we shall not blame our enemies, but the silence of our friends. Therefore, you only blaming the military, blaming those that are torturing us, blaming the junta, the dictator, Yoweri Museveni, it's not enough. But for you to rise and act, it's very essential. Therefore, I want to tell you that it's human sense for you to fight for a colleague that is being suffocated, that is being oppressed. And the moment we lose human sense, that's when we give up on fighting for the rest of us. I want to change to another language. However, as much as I'm called Msili David Boji, but I got an opportunity to learn several languages. One from East, from the Basoga. I want to use chairman Jagala Koisaku Olusoga. Obuwangu ddala. Abasoga mwena kodeyo nendo okubala musaaku abasoga okuva mu Eastern, okuva Idinda, okuva Iganga, okuva Busembatya,
okuva e Namutumba ate nga nafuna omukisa okusomerako kuyiga nga boys nendo okubalamusaaku era mbakuba nti Kibumba avunvuwale ne Kyabazinga agungumale. Twenda okubakuba nti ensonga eno gye tuliku nairala eri ku honorable zaake ti ya COVID-19 obulwaire buno obujjiire nga buwamba amawanga gona gye beeta mu lulimi olufuutifuuti pandemic nti eriire amawanga gona embeera eno abasadde bano benda agikozesa kunigiriza buli muntu yena tujja okubona nti omwami Museveni buli byona ebyamulema okola ng'ebiseera bikaali bikalamu abiremerera obikola ayenda akozesa akaseera kano aka COVID-19 tuwulireku nga mwami Museveni akoba nti emmere eno yona gye tuwaayo abantu gye bayidde ne bawaayo ajja kugikozesa ku bantu bonka abatali vulnerable ayiwaayagaana nti omuntu asobola okuba vulnerable ng'alina amabunda amanene gati omuntu oyo yasosolebwa eyo yona gy'ayagaanibwa wabona nti omuntu ali mu kikomera aye ng'azirako akulya kuba abantu abasinga bonabona balekera era okukola era tibakakola so abantu abo bonabona bali mu kunigirizibwa aye twabona nti honorable zaake ensonga enkulu gye twenda okwogerako olwaleero ate ife ng'abayizi abasomi twaviireyo ne twawandiika petition gye tujja okutwala owa mukama wa parliament ate nga ni mukama wa honorable zaake bwali speaker wa parliament omukyala waife alitwala Kadaga ate ng'oli Musoga mwene twenda okuleetera ekiwandiiko okuvaayo obone mu nsonga dino ed'omubaka kubanga omubaka ono asibiirwa ate nga gye bamusibiire bamutokyalinga bamukuba bamusamba ate nga wazirawo okukwaviireyo okukola ki kumulwanirira so ensonga eyo gye twenze okubatuusaaku n'okumana nti abantu omubaka ono gy'ava bonabona bayisibwa bubi eyanziza ino mwena ndakwira ndowooza mu Luteeso odakwira mu Luteeso tuzirabwire ensonga irala tuzirabwire webale ino webale irala mukulu musiri ensonga zoyoddeko nnungi nnyo ensonga ya zaake eri political si ya kuzza musango gwonna katuulize okuva eri Kemigisha yabo People power. Our power. People power. Amazina ganje ninye Kemigisha Sharoni. Ninyenda kugamba ebintu bimwe ebibija nibagambaho chairman nyanze byagambaho Musire byagambaho directly bikugenda eri banywani bitu bana Uganda bona bali omwankole nti warebe kikugenda omisho omunsi yito shahezi nti government regime ya dictator nenda kukozesa akiraka twino buliro kugenda omisho kulabya hebye byagiremire kukola obuyabire ino bwire twena ntukimanya nti twilimu nitwenda kuhika omukukoma ababebembezi 2021 so nibanda kukozesa kiraka kwongera kimwe kulibata rights z'omuntu rights zaba opposition zibona incident edi current twaleba ombaka wa Mtyana zaake bamukwasire bamukomire then tuleba abanda ba NRM those who believe in them babalekire bo bagaba kuki ebyokulya so ntuluga into condemning this justice injustice kuzomisho nti despite of your belief in any political party yorimu noine omugisha okukwinganana n'ogwabanda bali mu NRM kugezaho kubera part in this fight of COVID-19 nimpendera ndi kubakubiriza mweyongere kunabo mu ngaro mweyongere kugobera directives za Ministry of Health tugambire kujangu tuleme kuhereza abantu chance nti even after COVID nkaba na Uganda twine kuongera kuteka itafari ahansi yitu turebe twasindikiriza government ya dictator etugizo mu ntebe turebe kutubasa kwirukanya ensi yitu
tuhike kujwara engure kwa president witu Robert Kyagulanyi kwa kutugamba enshonga endijo yinkwenda kugambaho nitureba speaker wa parliament arugireyo yayihayo amani gona akukondeminga president witu utukwicirikizamu nti agambire karebure kurugaya kajangu yagaruzayo sente zenguzi akujangu takwicirizo mu kintu cyo kuhereza abaka ba parliament sente yarugayo yajangu naza kumuteko mu disciplinary committee nitujangwe bibone barimu ni bakora mama Rebecca byarimu nakora tibikire akujangu nyene ntakwikiriziganya n'ekintu cyo kwenda kunkozesa nkacanga akachikwata akachigaruriza nigwa gutari mushangu so kweta ombaka wa Kyadondo bakamweta ngo amutwaro mu disciplinary committee atine cyakozire ntwe bangwe byo na nebyo kwekwasa akujanga ne sente zenyine ziba kwase ku distribute ngo mbabaka ine balance kusigara yetari nguzi balance je kusigaraho neza kaya so byo nebyo excuses ba ku raisinga to try and sugarcoat the act of sharing money despite of what the world is going through nitubareba just not nitubareba tina umurarabe ensi history neza kujudginga byomwe chikora cheye mama yebare munonga obandi mu lulimi kyolo banyabo ne basebo omwe bali okubera kunga mulaba naye buli sande tujja kubanga ne sheno emufayo kubudde butaddewo engeri gye tuli mu kuzoganya obuzoganyi oterawo sheno mujja kubanga mufuna information eri first hand buli kiseera naddala eva mu informal sector nokuba eri abakulu eno tiimu yeteekateeka ebintu byonna bitugenda okukola ku ground so buli sande mubeereeko ebigambo omukyala byayogedde mukimanyi bulungi nyo tulina ekizibu kya opposition obutabeera organized babawo ensonga kati ngeri eri mu parliament so bamemba bafe aba parliament tubasabanga mweteeketeeke musobole okubanga ne stand emu naddala mmwe abakkiriza mu nkyukakyuka ekyo katukibagamba eddoboozi eryo liva mu informal sector wansi mu bantu bagamba bamemba ba parliament tebeetekateeka kusalawo kintu kimu nowesanga bamusende bazikozeseza kino abala kino mugatta nabo abafuuse bakazanyirizi ku social media na buli wamu ensonga eno gifule y'omuzannyo egifule eyakatemba olina abiteeka mu muzannyo n'atandika okugaba ssente mu ngeri ya kisaazi ng'ate ensonga gye tuliko nkulu tugenda kuliiza okuva eri Julius Katongole bane mugeze kukozesa obudde tulabe mukume social distance mukuma akadde bulungi tubenga tukola kintu kino kive mu ddiiro people power our power people power basebo ne banyabo okusookera ddala njagala okutwala omukisa guno okuyozaayoza baganda bange abasiraamu okutuuka mu kiseera ekya Ramadhan Karim tusaba Allah oyo w'ekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam omubaka amututegeereze nti embeera gye tulimu mu ggwanga Uganda si nnungi ate tusobole okutereeza eggwanga lyaffe Uganda. Bakadde bange olunaku olwaleero ngenda kwesigamya ebigambo byange nga mbijja ku teologiya ekigambo kye bayita obukyayi kiyite hatred. Akaseera kano eggwanga Uganda liri mu mbeera ey'akazigizigi. Kikwewuunyisa nti we twogerera essaawa eno omukulembeze w'eggwanga ye nga ye alowooza nti alina kuggusa bibye ebitali bya bannayuganda abeerabidde. Kikwewuunyisa nti mu nsi nga Uganda mwe tulabira ebyana n'abaana oli avaayo okugabira bannansi ekyokulya ng'ayise mu mateeka nga gwe omuntu gw'otaddewo okugeza n'ogamba nti genda owowa booda emmere agitwalira omuntu n'omubaka n'akikola gwe n'ovaayo eri n'omukwata n'omuteeka mu nkomyo ng'omulanga okuwa bannayuganda emmere bw'obadde towa ebiseera byonna. Kino kituzaayo eri Katonda okumusaba nti bannayuganda nga bo abantu abavuddeyo okubayamba okubawa ekyokulya gavumenti ya Mwami Museveni ebalesse muguluka ate n'ebasiba mu makomera.
ensonga ya Honorable Francis Zaake Butebi amaze ebbanga ddene ng'akwatibwa gavumenti ya Mwami Museveni ne bamuteeka mu nkomyo ne bamukola buli kyesittaza. Essaawa eno nga Honorable Zaake feesi ye bw'ogitunuulira ali mu maziga agatagambika. Essaawa eno we twogerera Honorable Francis Zaake takyasobola kutambula. Olukindo oba luyite spinal cord eno ey'emabega enkizi bagimenya bye twawulidde ku mutimbagano gwe, naye nga gavumenti emulanga ki kugabira banna Uganda abantu bakiikirira mu lukiiko lw'eggwanga olukulu okubawa emmere. Ekyokubiri, twagala okutuusa obubaka eri gavumenti ya Mwami Museveni nti okugaba emmere tekulinga kugema nti gy'ogemye togenda kuddayo. Bannayuganda abatono be muwaddeko emmere bali mu mbeera esembera ddala obubi tekyaliyo. Era mu kino nkyesigamye n'ababaka ba paalamenti abagenda okufuna ensimbi eza Mwami Museveni oba bazifunye dda nti ssente y'ekibi eba ya kibi. Tulina okugikyawa. Tosobola kungula mu nnimiro ya sitaani. Mu kaseera kano omukulembeze waffe ow'ekisinde kya People Power bwe kibanga ssente yazizizaayo, ababaka ba paalamenti nsaba mumbuulire ekigambo kimu ba mikwano. Bwe kibanga mubaka munnammwe essaawa eno ali mu kkomera bamusibye kugaba mmere, kiki ekyenjawulo kye mugenda okukozesa ssente ezo? Tulowooza nti ababaka ba paalamenti muli ba overseer eri gavumenti ebeera mu buyinza. Munaalambulula mutya ensonga? Munakyekinga mutya gavumenti nga mwe nnyini mufunye enguzi? Nga mmaliriza ku nsonga eyo, tukuba omulanga gwaffe ogutakungula era tuli bannyamivu eri Mwami Museveni ne gavumenti ye nti balina obufuzi obwa kibunoomu. Bo nga bo balowooza basobola okuggusa emmere eri bannayuganda. Oweekitiibwa Ssaabasajja Kabaka, Oweekitiibwa Kyabazinga, Omukama balina emirandira egisobola okutuusa emmere ku bannayuganda. Bamanyi abantu abasembera ddala okubeera obubi. Kikwewuunyisa Mwami Museveni ne gavumenti ye yakitaddemu ebyobufuzi okusituza Ssaabasajja emmere n'agitwala n'agiteeka eri ne bagiteeka mu sitoowa kyokka ng'abantu basuza enjala. Bakitaffe mu Katonda bannaddiini obw'otunuulira Ssaabasumba, abeepisikoopi, abasaaseredoti n'abalala bamanyi abantu baffe basobola okugaba emmere. Tusaba obuvunaanyizibwa buno bwadde ne ligambibwako nnyini lyo. Mwami Museveni olaba ne Red Cross tebagikkiriza gaba mmere mu mbeera eno eriwo. Awo nno nga mmaliriza ebigambo byange bannayuganda gye muli. Mwami Museveni ensonga eno toddamu gifuula bya bufuzi. Koleramu campaign. Tufunye information mu ggwanga Uganda ng'abagaba emmere bakozesa byambalo bya NRM. Bagenda bagaba emmere nga babagamba mulondo ono mukole kino. Ekyo tukivumirira ne sekuvumirira yenna. Anifa Kawoya omubaka akiikirira abantu b'Essembabule yagaba emmere ng'asabira mu kalulu essaawa eno ayinayina takwatibwanga. Minisita Kyeyuna Luna Kasolo RDC w'e Lubaga kano akaseera bannayuganda bali mu mbeera ey'ekirwadde kya COVID-19 era tusaba gavumenti ne balandiroads n'abantu bonna bannayuganda tubalowoozeeko nga COVID-19 aweddeko. Baatugamba amazzi essaawa eno amazzi mita zibala ne baatugamba tebabanja. Bannayuganda nga bamaze ssente banaazijjawa. Kapito gwe bali mu kulya amasannyalaze omulanga gwaffe guli nti bannayuganda bano abakolawo emmere ya leero basalireko omusolo mu banks bajjawo baleme kusasula. Emyaka 5 Mwami Museveni gy'omaze mu buyinza, emyaka 35 gy'omaze mu buyinza, toyinza kuŋŋamba nti toyinza kwefiiriza ssente siyamba bannayuganda n'okuliisa bannayuganda bajje bakudduukirire. N'obeera ku TV n'ogamba nze sikyayagala na motoka nkadde njagala mpya n'emmere temuleeta njagala motoka kyokka nga bannayuganda bali mu kufa. Tumaliriza nga twebaza omukulembeze wa ekisinde kya People Power n'owa informal sector okuvaayo okwogera ku nsonga zino naddala bannaffe bannayuganda abali e China ababonaabona. People Power, our power. Ekikimala tufiira wano obusungu omukulu bumuli bubi nnyo. Kyogambye nti ekitegeeza kyogamba nti kino kyali kyojja mu miro emiliyoni 10 bribe kyojja mu miro nguzi ebyo nabyo n'ebigambo ebikozesebwa abantu
byowulira wansi ku ground nti abantu abo sente tebanzi ogamba parliament efuuse essogolero efuuse baagiro kati ate ekizibu ekiriwo bamemba ba parliament babawaddeko kakabuuyi ne basirika banyabo ne basebo parliament yina okukola nga polisi y'eggwanga mu biseera ebisinga bandibadde bamonitaringa sente zino eziweereddwa ministry of health ezigenda kukola mu works ezigenda mu defense naye kakati emiliyoni 10 zino kubanga omukyala Kadaga yasooka n'agamba n'asaba president ayimirize ekyokugaba emmere mu bibuga wokka ng'ayagala emmere etuuke ne mu byalo naye kati zino sente bwe zajja nga balina okukola ku supplementary budget kiri ate yakireka n'atasigala ng'akyogerako nadda ate ku kya sente bamemba ba palamenti be asobola bafunirako ka sente naye ate ne ku sente zebagaba biliyoni 10 waliwo balance yasigala kati balance oyo ye budget ye mukwatako yeruwa abantu bebuuza abantu balowooza nti abantu bawansi bana bali eno wansi the common people tebamanyi bigenda mu maaso naye bwe batunuulidde nnyo n'eriiso jjogi katufune ebigambo kuba eri Panado sebo Panado asuusa busuusa tawonya naye sebo tuwulire kamwange neyanzige abatulaba mwe nambalamusiza amanya n'eddoboozi Engineer Katumba Panado kyannaku nnyo tekikkirizika ate nga kituufu nti akaseera ketulimu kazibu nnyo olwaleero tulina ekizibu tuli mu kulwanyisa kirwadde kya korona naye ate abantu enjala eri mu batta lipooti sebo weeri era bweziri eziwera ng'abantu bafudde obulwadde obw'enjala n'olwekyo nga zitunaba kutunuulya mwami Museveni nakulowooza byabufuzi bye abantu asooka abawe emmere n'ebyokulya olwaleero bw'otunuulira emmere ebadde ejja mu bitundu eka byamaziga baleese ebijanjalo nga byankira mwaka n'obuuza mwami Museveni emyaka gy'obaddeko lwaki abantu wano mu Buganda oba mu ggwanga lyonna naye okusinga ejjoga libedde nnyo wano baleese akawunga nga n'ab'obuugi tekabusobola kukanywa lwaki tobawa akawunga kasupa nambeemu bwe baginywe baba baaki naganza okuwulira ng'ate omuceere oguwulya balina gye bagutwala ekigambo ekikyamu nnyo kyendowooza nti mwami Museveni enkola eyo tejja kubeera nnungi bwe kibeera nti bannayuganda bonna babadde bawa omusolo lwaki emmere tebabuna n'olwekyo bassebo ne banyabo ku kigambo ky'emmere ekigambo ky'emmere emmere ekyali mbi n'abagiina tubasabira busabizi abasinga bamala okulya emmere ate n'amirirako eddagala agaana okuluma olubuto abamu bakulwadde lipooti ebijanjalo basula embuto bakukunadde nazo nkukunale n'olwekyo ekigambo ekikyamu lwaki mulina emitima emibi n'olwekyo omwami gavumenti gwe ne Mwami Museveni tubagamba mulina emitima emibi ku bannansi bw'otunuulya abaka ba paalamenti obatunuulya n'amaaso ne gakuluma abaalidde ssente n'ogamba naye bano embuto ezibazaala zeziribwa nze mulimu abantu beŋŋamba nti senga mmanya emmere gye balya n'aligivuddeko nze ne sigirya n'otunuulira ababaka nga be bakiikirira bali mu mbeera mbi nnyo n'obabuuza nti abantu bemukiikiridde bo bali mu mbeera mbi nnyo obasalidde magezi ki n'olwekyo bassebo ne bannyabo n'alibadde nsaba ababaka ba paalamenti n'okwebaza ababaka mulimu ababaka abategedde newuunya mulimu waliwo omwami bamita Fred mwesigwa weeno Nyabusozi yazizaayo ssente ate nga wenaale mu musirikale n'otunuulira nti oyo naye alimu enaaleemu yategeddwe obulumi obuli mu bantu n'obulumi abantu bakiikira bwe balimu n'olwekyo njagala okwebaza ne pulezidenti waffe ow'ekisinde nti bannange ekigambo n'essula gye watandika n'okutiisibwatiisibwa sipiika sitajja kubanoza ebigambo bye bya bulijjo kubanga okuva from day one yaleeta omusawo yaleeta omulogo ayina eddagala lya korona ebigambo bino biyinza kukyuka kwebyo ebibyo byabadde atambuliramu n'olwekyo tajja kutiisibwatiisibwa ate naffe kyetumanyi nti bannansi yalwanirira ffe saba mukama wange nga mmaliriza mufunzo ogw'ekitalo naalisabye mwami Museveni nti mu kiseera kino mulimu olumu lwajja ne ku TV ne tulowooza nti bw'aba oluusi talina byakutugamba nagamba bannansi okusinzira ddala ku mbeera egituliko kubanga tutunudde looni zitutuulidde olwaleero nti abantu zibatuulidde bakyabagoba mu mayumba n'ewalala olumu bw'aba talina byakwogera alekeko vayisi we ayogere tuyinza okugamba nti oba olumu alekeko vayisi we sekandi ayogereko bw'aba talina byakutugamba
kubanga bannansi kyebatunuulidde si bigambo bye. Olwaleero corona olwali mu Uganda mwosanga corona abantu abawona corona nga neddagala terinnakola ki terinnazuuka. N'olwekyo abantu bali mu kufa njala. Corona gogamba nti corona olwaleero ng'eddagala lyalabise n'okulabika lyolulya nti abantu bawano bawona corona era abantu batandise na kuddukira mu ggwanga lyaffe Uganda mubajja muno kubanga bagamba nti corona awona. N'olwekyo twagala okutegeeza abantu enjala ekyabaluma, abantu bakyafa enjala, n'ababaka abo abatunula nga bwe batunula nga bayagadde okulya ssente tukyabataddeko eriiso ddene naye nze sikyanenya olwaleero sebo mukama wange sebo sikyanenya bantu kati nenya bantu balonda babaka bano abatunuulira abantu n'oleeta omuntu ye n'akulagira ddala n'ayimirira nti nze ssente muzimpe oba ntono munyongere nze munyongere ssente kyannaku nnyo kyannaku ddala naye nsaba mukama katonda abantu abo bwe guba muliro abookese omuliro ogw'amaanyi ogutazikira abalidde ssente nga bannansi bali mu kweyaguza lujjo. Weebale nnyo mukulu Panado naye ndowooza batunakutuma kwinini kubanga obuweeza buweeza. However, twebaza nnyo ebigambo ebyo tuli kumpi kumaliriza banyabo ne bassebo. Tubeebaza okuba nti nno muteekayo obudde bwammwe ne muwuliriza. Tukyalinayo omukulu Musiri agenda okubuulira ku bigambo ebimu naye mukimanyi bulungi nnyo kati okusinza ku bigambo bamusayi muto bano bye boogera kati tukiraba nti twafunye corona wa mirundi ebiri. Coronavirus asooka akawuka kennyini akakasa abantu e Bulaaya ketugezezaako okutaasa wano okufuna. Tusaba gavumenti ereme kudominatinga nnyo okulwanyisa kawuka kano ereke ne ba stakeholders abalala bakalwanyise as long as nga bagendedde amateeka. Ekirala corona gwe tufunye owokubiri yefugeddi ye capital abakulu gwe bafunye kati ng'emmotoka owulidde enguzi kugamba abantu abamu bafunye engufunyi mu bulwadde buno. Tusaba bannaffe mubeere n'omutima ogulumirira eggwanga mu kiseera kino. Twagala kumaliriza omulundi ogujja tujja kufuna ebibuuzo ebiwerako naye tubeebaza okubeera nti mubadde ku sheeno. Tugenda kuba ne sheeno every Sunday. Ku lunaku lwa Sunday tujja kuba tulina show efaanana kubweta. Twabadde tulina Ofono Opondo abantu tasobodde kubeerawo Opondo bangamba muganda wa Ofono Opondo yewa people power ate Ofono Opondo ye yalookingira eri kati kubana Opondo okulungi tasobodde kubeerawo. Musiri David yabadde okubuuzaako abantu naye kati we tutuuse ndowooza obudde bwebwo katugalewo. Bannayuganda mwongere okweberera mu kiseera kino kiseera kyakuzikira. Kiseera kyakuzikira wabula kusigala nga mustading embeera enkima gyekuma okwambuka waggulu nga erinnya omuti yekuma okulaga obwerere bwayo. Gavumenti eyongedde okulaga obunafu bwayo. However, twebaza abasawo abawadde President Museveni amagezi okukola ekyo akivumita eyo gyakoze kubanga singa obulwadde bwakusala ne bujja wano mu bungi twandibadde tufa ne tuggwawo. Tetulina mbeera esobola kulwanirira ggwanga lino. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abatulaba eddoboozi lya Uganda bannange mwebale obuwagizi obwo mwebale kushayalinga message eyo netuuka ku buli munnayuganda. Bannayuganda tuli banyiivu era tuli banyiivu. Twagala zaake era tetugenda kuzikiza. Twavaayo ne tuwoninga mwami Museveni tuwe zaake yabadde ayamba abantu n'ogaana okuwuliriza. Ekyo bolaba ne meeting ezisaagala kuzibeera munze ndi wa action era mwami Museveni nkulabula ekigenda okuddirira togenda kukyagala walaayo era nze banange siina bingi byakwogera togenda kiwulira. People power, our power teri kuzikiza. Yeah. Your language. This is General Pondo. Let me speak in Japadola. Wawashoni wakido kilumba Museveni wakido kilumba gogiro ropili coronavirus for kunik yadana moroje coronavirus mago wachoni ke TMA mawalwenyo gine
nyo LDUs ocheko neko jimoro moloyo coronavirus irango go yeyo trucks donjo wuok Kenya donjo Uganda yet inyalo yudo chego bino to oro ndege makelo gi piny nyaka ma gi piny manok mapamo amito hongo mapamo gi ndege maki oro gi piny no so samo lume wadi to ni dikin wakedho aika wakidhi wa rescue honorable zake idwaliro sa maro mangwe na dik wache ko all wa all gi kwaya wach me wa all gi sawa je yuak to jo to pir dano ma yuak go dano paka mu 7 adano ma dio wa kanchiel. In short, I was just saying that we are able to stand up. We people power strong team. I'm from Tororo. I'm going to Kulumba Mu7 after tomorrow. We are going to demand for Honorable Zake at the hospital. Thank you. Yes, wana Uganda mwena jamuri na dala abalwanyi message egende eri abalwanyi people power groups Bobby Diehards, people power youth wing mwena Uganda zabu banaye mwena jemuli embeera gye tulimu yemu naye kati kinene ensonga etukwatako Honorable Zake atukulira ffe abavubuka mazima omuntu yenna gwe bali batulugunyizaako obanga ali obaddeko ffe tumanyi ba step mother basinga otulugunya ne bakumma emmere eri gyali tebamumma mmere oba bamumma emmere naye n'okumunyiga omubiri bagunyiga. Bannayuganda bannange people power comrades mwenna gye muli wonna w'osinziira teekawo embeera groups tulina nnyingi naye simanyi omusajja atukulembera Uganda yonna lwaki bamitiyana bokka be bataddewo embeera omubanja. Omusajja atukulembera ffe ng'abavubuka ba people power mu Uganda yonna lwaki ndaba nga faces zezimu Bobby Yanga Dennis Site be bamubanja ffe abalala twabaaki. Bannange tubanje omusajja atubeererawo bino bye biraga nti ddala tujja kusobola obuyinza mubeereremu kyali waffe kuba naye atubeereramu. People power, our power.